okusinziira ku mbenkereza ku kikerezo ekyabusoga kwoleka nga buli kubaana otinga emitwalo 10 abazaalibwa buli mwaka abaana 7 kwabo tibalotonda obulamu bwaibwe babufiirwa olwobutaweebwa buyambi busookerwako eddala kabaana bano bankazaalibwa okuva eri abasawo malwaliro okutaakuna okuva eri bakaire baibwe ababazaala era embeera ngoti neno bwetuuka mu masipatala gali musoga muno yeva okumayika nga kabiri ate amawulire agavaayo kwongera kuba nga ate geinnamiza. On average in Jinja Regional Referral Hospital we lose about 4 to 6 mothers every month. That comes to about 1 to 2 per week. This is a very high number. Chokani bwoba nga ate olinzelinze muko endwala ebiita abaana ngoti ne bano kisoboka era okubona ngaate baditangira ogeza ng'endwaire ey'omusujja ogw'ensiri osinziira ku bakakensa mu nsonga epikima ku baana abagere. We still struggle with common illnesses such as malaria, pneumonia and diarrhea. So infectious diseases that as a fact can be easily treated if you just recognize them early. Embeera fana ku ngoti neno mu kwampa guno gwa busoga neviireko ab'ekitongole kya busoga health forum nkani BHF banango bavubirirwamu empiya nibale aba Swedish International Center for Local Democracy nkani ICRD awalala ab'ekitongole kya Pediatric Health Initiative espatala enkuru eyedinda Jinja Regional Referral Hospital n'ebitongole ebindi kamala okubona nga tibavaayo ne projekiti emanyibwaku nga Child Thrive Project banango abeeta mu nkola yebese itati yoyinza okweta Emergency Triage Assessment and Training okubona nga babangula abasawo bali mu mukwampa ogwa busoga ku ngeri basobola okubona nga ate balabeeramu abaana bano ababanga ate bankazaalibwa omusomo guno gujja okulungula ennaku 5 enambirira abasawo bano nga bali kubangulwa wali ku itendekero lya Civil Service College mu kibuga ekyeyinda Dorothy Akong okuva mu Soka Health Forum awala n'ole omukyala mulimu akunga Elena Hildenwo ono nkakensa mu nsonga dd'abaana okuva mu iwanga erya Busweedeni batukobaire lwaki bakoze kino. Tuli wano okuyigiriza abasawo waffe kuva mu busoga tubayigiriza ku ngeri gy'okulabiriramu obulabiriro obusookerwako ng'omuntu alina emergency okusinziira ddala nga ku baana ne bamaama waffe kubanga mu busoga tulaba nnyo nti nno abaana bafa nnyo. Muwendo gw'abaana abafa mu busoga infant mortality is higher than the national mortality. A lot of deaths taking place within the first 24 hours in hospitals. And there's like 80% of the deaths are caused by similar conditions. So now, ETAT, which is the abbreviation then for Emergency Triage Assessment and Treatment, it's a structured way where teamwork is important to manage these children. Akulira hospital enkulu eyinda Dr. Alfred Yayi naigwire omusomo guno era nombera ine ntanda yasikirire abasawo bano abali kusomesebwa. You are here for ETAT, emergency triage assessment and treatment. So when you talk of emergency, you are talking about conditions which require what? Immediate attention or else life is lost. Abambi kubasawo abenigere mu kubangulwa kuno batukobye ndokutendekebwa kuno kuibire mukaire kenda katufu. Training eno ya mugaso ino jetuli era tuidinti wetunava wano tuja creating our change bintu bingi ino sofa byetwakabonaku n'ebindi byetusuubira obona nti I've even realized nsuubira eri abaana betu declaring anti bafu nga bakalina kufa. Twobanguddwa nnyo mu ngeri y'okukwatamu abalwadde abajjidde mu mbeera egamba ng'omuntu ali bubi nnyo. Twongedde okutegeera nti omuntu ono mbaawula ntya, ono yeetaaga obuyambi obw'amangu ne yeetaaga okukolebwako oluvannyuma. Yategekeibwa ba Busoga Health Forum era tubeebaza ino nti kino ekintu ekikoleibwa leero oba mu nnaku 15 kijja mu maiso over and over kituuke n'okubasaba abandi abatasobwere kuba wano. Musulo Robert, Baba TV, Amakonde.